Oli otya? Mukama mulungi, tulinawo enjawulo wadde si y'amaanyi, naye tulinawo enjawulo kubanga omuntu eyali atambuza omuggo, at least nze ndaba enjawulo weeri, wadde abantu tebagiraba, naye nze ndaba weeri kubanga nsobola okutambula nga sikutte muggo. Ani asinze okuyambako mu mbeera eyo? Ompadde ekigezo kubanga bangi. Nze ndi musajja munaku, naye abantu bwe bambeereddewo, abantu abanyambye bangi nnyo, ate nga n'abakyanyamba bangi, kubanga ettaka gye mbadde bandifaalinze India, kati nnoonya kasente kantwala India. Naye olugendo lwe lwasooka, abantu bangi abanyamba, naye nga Lord Mayor yalukulemberamu omutwe Ami Lukwago. Abannamawulire mwe mwambeererawo nnyo okuwa omulanga guno. Mikwano gyange bangi nnyo, abayimbi bannange nga ba David Lutalo, nga Bakenzo. Kati saawa eno omulanga guno gwenkuba ngukubira gavumenti ennyambe, kubanga ensi neetaaga nnyingi, neetaaga 30,000 egya dola kuba ngenda India. Kino ekintu tekiri mu byabufuzi bannange, saba banyambe. Bale nkowoola abantu bonna basobola okunyamba, bonna ba gavumenti, bakama baffe, bapulezidenti bonna, bapulezidenti banyambe. Nkowoola mukwano gwange Jenosali Musalajja, nyambe mwene embeera bwendi. Mama Fiina, jangu nyambe. Bale munsaasire, embeera, ndi musajja naye embeera eno gyempitamu si nnungi. Olabe nga nyimba nga ensolo zinyokako omuntu, embeera eno teba nnungi ku muntu nga nze. Naye nkowoola Bannayuganda bonna n'abanyamba luli temukoowa, bajje banyambe, kubanga ate tekirina kuyitako bbanga ddene. No bwavu buno singa nagenze nadda, kubanga bo bandifaalinga India. So nsaba bankwasizeeko nsobole okugenda. Buli alina kyalina nkwasizeeko, naye okusinga nkowoola gavumenti ya Uganda bajje banyambe, abakulu mu gavumenti bajje banyambe ngende nzijanjabwe. Mama Fiina gyanyamba, nze Mama Fiina simanyi ba lwaki tanyamba, ate nga ndabayamba abantu abalala, naye kino ekyange kya bulamu, kyakufa. Mama Fiina, nkuyitiddemu kamera, enyamba banaye mwenna abakalu ba gavumenti, musaasire, noonya ssente ngenda Bulaaya, munyambe. Embeera ate nasajjuka, kubanga bwenfiira wano ate bajja kusonda amaboko mangi, ate banyamba kati nsobola okufunamu olwa nensobola nange okukuza obwana bwange. So nko kubya omulanga guno, omulala abeera mu nyumba aba afaanana bwati. Nze kindeese nekuba mulanga kubanga abannamawulire musaasaanya omulanga gwange. So nsaba buli alina kyayina, abakungu mu gavumenti bansaasire. Eno ensonga si yakusonda kikumi kikumi, kubanga obudde tewali. Kyensaba kyokka. Nakoma okumanya nga ku ddwaliro eri gye wali ebweru bagambye nti nno olumbe lunene Luganda, wagezaako okunoonyereza ki ekituufu? Anti bali obulwadde bwababula, bakebera nga sirina kansa, naye njakulagaliza si wano nzirina. Bakebera nga sirina kansa, naye era nga bo balaga buli kimu kiri normal. Nakomyewo nawo nemulago nzamu nentesitinga, era nga buli kimu balaga kiri normal, naye teri muntu ali normal afaanana nga nze. So kati mbadde njagazisa mukisa guno gwe bali abasajja gye bansindika, ndabe ndabe banebuyindi bo banasobola okunzijanjaba, kubanga osobola okumala obudde ng'otereeza mu bintu ebirala, obulamu ne bugenda. So kati kyensaba, nsaba Bannayuganda bankwasizeeko. Yakulagaliza size ettake wano. Ettake zizino ekyaggulawo. Eko nga abasawo we bagamba, wakigezaako oba? Zizo zasi. Ah, kye kino ekiwandiiko kye baakebera ne balaga nti bwe buno obulwadde obu Amalwaliro gonna gonna ngagezezaako, kubanga ab'emulago bwe basooka ne baŋŋamba nti nyina kansa, neŋŋenda neŋŋenda. Ettaka ne bangamba sirina kansa. Kati bwe nakomyewo emulago ne bakebera era ekyemulago kikino nabo ne bagamba kituufu kansa taliimu, naye nga ate mu kusooka baŋŋamba kikyo nakikebera 17 ogwokutaano kiikyo era nabo bagambye temuli. Semala bulungi. So ekyo nekino ekisembeeyo kubanga ettaka ebangamba siina bwe nagambye abasawo b'omulago ne bagamba ati kisoboka ne baddamu ne bakebera bakebera ya 17 era nabo ne bagamba kituufu temuli. Olaba yiino odi yaabwe egamba no malignancy seen, ogiraba ye komenti yaabwe temuli kansa, naye ate nze envunda nzigwawo. So wensabira bannayuganda bansaasire bansondeyo kasente nsobole okugenda eyindiya ndabe ekinaavaayo oba oli awo tulwanire ku bulamu. Kira kikyo kyemulago kikyo. So nsaba bannayuganda bankwasizeeko nsobole okugenda India ate ndabe nga nfuna obujjanjabi kuba kirabika wano obulwadde obunama bulabika okulabika. Nakukkaatiriza nti wagezaako ekyabasawo ab'ettaka kye bagamba. Abasawo ab'ettaka bagamba, naye nze settanira nnyo ebintu bya kinnansi era nze omuntu anfolowinga nze ndi musajja wa Katonda era amakyaki nga tabadde. Wagendako mu kyaki yawana? Nagenda wa Pasita Bugingo n'ansabira, newaliwo pasita ali Mukono awo n'ansabirako, waliwo pasita ali Nansana awo n'ansabirako. Kati mbadde mpulira agendako wa Pasita Kakande ku Lwokuna ndabe naye ansabireko nga mbeera ne process y'okugenda. Ebintu by'amasabo nze sibidiringiramu. Olaba olabe ng'oba onaawona. Andi mune bagamba asika obulamu tassa mukono. Kati abakuyamba bayinza kutuukirira bati? Abanyamba basobola okutuukira ku namba zange ez'essimu. Namba yange y'essimu eri 0704 71 0808, 0704 71 0808. Enamba bw'ogikubako oba ofuna direct, oba olina obuyambi bw'ompeereza era eraga amannya gange. Naye banaye mbasaba buli alina kyalina nkwasizeeko ng'obudde bukyaliwo, kyensaba. Ensunsuzi.